Abachalo okuva mu bitundu by'omubambuka g'eggwanga be bakyasinze okutulugunyizibwa babbaabwe nga kino kivudde ku baami taagala kukola ng'obudde obusinga babumalira mu kunywa mwenge nga bwe kituuka kutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe besulira ogwa naggamba olwo abakyala we bagambako ensonyi ne bazifuula obusungu ne batuuka n'okubakuba bino byogeddwa Ogweng Francis akola n'ekitongole kya poliisi ekikwasaganya ensonga z'abaana n'amaka ku poliisi y'e Naguru nga kumpi buli lunaku bafuna abakyala abasukka mu 10 nga bazze okuwabira babbaabwe engeri gye babatulugunyaamu poliisi nga yegatiddwako n'ebitongole ebirala eby'obwannakyewa bibadde mu kaweefube w'ennaku 16 ow'okubunyisa enjiri ey'obutatulugunya abakyala n'abaana mu lufuutifuuti Prevent Domestic Violence Against Women and Girls ng'ono afundikiddwa olunaku olwaleero wano mu kibangizi ky'eggaali y'omukka mu Kampala. They depend on the men so that even if the men are abusing them, they cannot leave the marriage because there is nothing that they can do on their own. People are becoming poorer every other day. Men are failing to provide for their families. So instead of sitting down and talking to the women, they want to become violent. They want to defend their failure to provide. Unako olwaleero abami obutaddamu kutulugunya bakyala baweereddwa okwambala engatto z'abakyala ng'akabonero akalaga nti abakyala bagumira bingi okuli okwetikka omugugu ogw'okulabirira abaana okubanoonyeza ekyokulya n'okubabudaabuda ng'okwotadde n'okugumira embeera yonna gye bayitamu mu maka gaabwe okusinza kuba bweteeruna omukungu okuva mu kitongole ky'amateeka eky'abakyala ekiyitibwa FIDA abakyala abasinga bafuna okusoomoozebwa naddala okugumira mu maka olw'abaana baabwe newankubadde batulugunyizibwa babbaabwe okunywa omwenge mu bitundu by'amambuka kuvuddeko nnyo okutulugunya abakyala abaami banywa nnyo omwenge ne beesanga nti oba omwenge gubasinza amaanyi ne bawunzika ng'ekyo kye bakoze then ensonga endala obwavu w'osangira nti abakyala kati be bakola ennyo okusinga abaami okubeezaawo amaka naye ate ng'omwami tajja kugumiikiriza kulaba nti omukyala y'alina ssente nga ye tayina ekivaamu nga batandika kulwanira ssente z'omukyala z'abaakoze awo ne weesanga nti mu lufuutifuuti kye tujja okuyita economic violence ye minisita w'ekikula ky'abantu peace Mutuuza agamba abakyala n'abaami bandikoledde wamu olwo wanaabeerawo emirembe mu maka gaabwe ng'abaami tebalina kusuulirira buvunaanyizibwa bwabwe my message to women and girls is to work in harmony with men and boys to achieve peace at home and in the nation. I've also gotten certain reports from men associations that there is gender-based violence perpetuated by women against the males. And has risen the last 5 years, where it was first reported at 16%, it's now at 22%. We want to call upon our colleagues, the ladies, to protect our families and be pillars of peace in the homes. Okusinziira ku kitongole kya Action for Development abasinga kyebamanyi nga ACFORD abakyala 59 ku buli 10 be batulugunyizibwa olw'ekikula kyabwe era ng'ebitundu 62 ku buli 10 ku abo abatulugunyizibwa bakyala bafumbo era ng'abakyala bano basinga kutulugunyizibwa babbaabwe Joanita Mbabazi KTV Amalindirire.